Ku terefayina ey'Obwakabaka bwa Buganda kwokyali musajja wa Kabaka Birimuye Matovu. Nanyizibwa n'emirimu gikolebwa bazzukulu ba Buganda ate mu bika eby'enjawulo ne mu nzikiriza ez'enjawulo ne mu nneeyisa ez'enjawulo. Jjajja yampeerezza wano bazzukulu be babiri omuli omulangira ono Kitayimba Kitayimbwa Emmanuel Muguluma ate n'ampeereza n'omuzzukulu ono Matovu Daniel Kutuza Basajja Ssubi naye nga bonna balungamya ba ku mikolo. Ku mulamwa gwe yaŋŋambye nti abaana omwana omulenzi okukyala byonna byaggwa yafuna munne agenda kwanjulwa baani abateekeddwa omuteekateeka era ateekebwateekebwa atya? Katugeze okwanjulwa kusigazzaayo wiiki bbiri ssatu. Kituufu. Y'ensonga gye tuliko. Tetupapa byonna bimalayo leero kubanga ofiisi y'abataka weeri, abazzukulu bano we bali n'abalala ne terefayina weeri ey'Obwakabaka bwa Buganda. Ate nange musajja wa Kabaka Birimuye Matovu ow'ensonga wendi n'olwekyo Munnawa? Munnakalungu. Munnakalungu. Kaakati tukomye wali omulangira nga ayogera ku bukulu amenya ebiti ebyabajjajja nti bakulu nnyo bakkojja era nannyonnyola nti omwana akwasibwa bazadde. Kituufu. Wetugende mukuwumulamu ng'aga nti abazadde mu Buganda wano abazaala omulenzi tebagenda kwolwo tebagenda, tebagenda. Nemuganda naye nze nga nyina gye nabalaba nti ye abatali Baganda ate bo abamu bakola ki? Bagenda. Ate era nakyo kiki? Nakyo kituufu Kituufu. okusinziira ku Awo wenyini bwaba. woba otandikira kutuza. Neyanza, neyanza. Taata wange Lubega Ttumbu Namawejje awo aŋŋambye kwali awuliriza bulungi ku pulogulaamu n'akugamba nti nno mugambire kuba emmwanyi, bo emmwanyi bafubye ogisimba bagiremeddeko naye babatiisizza ku by'ebbeeyi. Taata beera mugumu, emmwanyi teri ajja gitaaganya, bano bagisangawo era bajja girekawo. Akatundu ako kankaweereze Honorable Nambooze Betty bakireke emikono. Akati bwe guba bwe gutyo, mu nteekateeka eno omwana omulenzi ng'agenda okuwayira, bakadde be be bavunaanyizibwa mu kuwaayo omutwalo. Okuwayira n'okuwasa bya njawulo. Olulimi lwawukana okusinziira mu nkozesa yaalwo. Mu Lunabuddu oyinza okwesanga Munnabulemeezi ng'akyogera bulala, Munnabuddu nga ggwe akyogera bulala, ne Munnassi ng'akyogera buki bulala. Naye omwana omulenzi bw'aba agenda okutwalayo ebintu by'abakulu ebirabo, wabaawo ebyessalira ebiba byayogerwako. Ebyo biweebwayo bakadde baabwe era bikkaanyizibwako ku lunaku luno abazadde n'abazadde lwe basisinkana. Ekyo bwe kiggwa nno olunaku ng'olw'omukolo lutuuse olw'obudde, ate olunaku olwo lukulemberwa jjajja mukyala abeera musaale nnyo mu kugenda omwana omulenzi gy'agenda okwanjulwa. Lwaki jjajja mukyala? Lwaki jjajja? Jjajja mukyala ono omwana omulenzi ono amuyita mwami, muzzukulu we amuyita mwami. Jjajja azaala taata Jjajja w'omulenzi. azaala taata w'omulenzi. Omulenzi ono aba amuyita jjajja we, amuyita mukyala. Mukyala. Yes. Akati jjajja oyo bw'aba akuze, jjajja obviously aba akaddiye ng'agenze anafuwa. Agamba omuzzukulu ono nti mwami, kubeera amuyita mwami, nti mpulira omubiri gwange gunafuye, nyambe onfunireyo mujja wange ajja nnyambeko emirimu. Era jjajja mukyala ono omutwalo guno nga gutwalibwa abeera wa nkizo. Emabegako eri edda ng'embeera ekyatambula, ensi ng'ekyatambula nga nnongoofu, jjajja mukyala yasondanga omutwalo ogwo, yagusibanga na wano Ku wuzi. ku wuzi, n'asonda ensimbi ezo bwe zaaweranga omutwalo. Ezigenda okuleeta mujja we. Ezigenda okuleeta mujja we. Era yakulemberamu, y'omu ku bakulemberamu olugendo. Era tugamba nti olugendo luno lukulembeddwamu jjajja mukyala, kuba y'abadde omukubiriza omukulu ng'agamba omwami tugende akole ki. Era we wano we twogerera abalungamya n'obasanga ng'ayogera ng'asaaga ne bamubuuza nti omulenzi oyo gw'oleese alina abakyala bameka? Nti alina abakyala basatu. Otyo, asooka? Nti asooka Ye mwannyina bwe bazaalibwa naye. Ono awaayo ekimuli. Ono awaayo ekimuli, mwannyina omulungi. Nekuddako jjajja mukyala, naye abeera muki? Mukyala we. Nekuddako awo mukyala kojja, naye abeera muki? Abeera mukyala we. Abantu nno kibagwa mu matu ne beekanga n'okwekanga, naye ku lw'ensonga eno jjajja mukyala abeera musaale. We bagambira nti mu Buganda atalina mukazi tebamuwa mukazi. Yes, ayina yayongerwako. Bano be bakazi be, bano be bakazi be abasooka ab'ensonga abakulembera babeera nabo. Nolwekyo kyabuntu, era omuntu ava mu famire ebyo ateekwa okuba nga abikoze eki, abirabyeko, abiyiseemu. Akati no bwe tutuuka eyo, tuzze ne tufuna okusoomoozebwa ne tusanga bataata abagenze e Bulaaya ne bamaama nga bagenze e Bulaaya nga nabo baagala okukola ki? Bazze mu holiday. Bazze mu holiday, baagala babeere ku mukolo gw'abaana baabwe. Bakadde baffe, bakulu baffe, tubakubiriza tusigale ku mpisa y'ensi. Abazadde, temugenda mwana wammwe mulenzi gyagenda kukola ki, gyagenda. Tebabaddeewo. Kituufu, naye kyabuntu singa basama. Singa taata ova e Bulaaya n'ojja n'ensimbi, mutabani wo gyasiimye omukazi oba omuwala, naawe n'osiimayo, ogenda kuyitibwa otya? Omwana ono bali bagenda muyita batya, oba gwe bagenda kukuyita batya ng'ate gwe kazaala mulenzi? Nolwekyo Muganda alina bye yakozesanga, bye yabikkanga okulaba nga enteekateeka zibanga bwe zikola ki, bwe zitambula. Tukkirize ennono. Eggwanga eritalina buwangwa, eritalina mpisa, eritalina lulimi teriba ggwanga. N'ebikolebwa emu bye tubikola olw'eggwanga lyaffe. Kyova olaba tuyimba nti okuva edda n'edda lino eggwanga Buganda lirina ebintu byalyo ebigobererwa, abantu balina okutundira okubitwala nga nsonga. Nolwekyo tuleme bitabikatabika olw'amawanga agazze. Omuntu ajja n'asuula wano mu Buganda, mulangira, nagamba nti njagala kukola nga Baganda bwe bakola ki. Omuntu agamba nti omukolo tugenda gukola nga Abaganda bwe bakola, agenda kukolamu nga alondamu bironde nga gufaanagana ogw'Abaganda, naye ngaebikolebwa si byabaganda. Yo tandikirawo, mulangira. Ekituufu, tuteekateeka omulenzi, baani abavunanyizibwa era bakomawa? Abantu abakulu ennyo abateekateeka omulenzi, abavunaanyizibwa okumuteekateeka, okusooka taata. Kazaala mwana. Kazaala mwana ye akola ki? Ye akola ki? Tuwuli. Taata avunaanyizibwa, nga bwe nakugambye nga tuvudde ku mizigo, ebyaluno ebyemizigo, naye omwana ateekeddwa okulowooza okuleeta munne ng'alina ennyumba watwala omwana w'abandi, wagenda okumukuumira, era getuyita amaka, getugenda okuyita amaka gaabwe. Omuntu owokubiri ye kojja w'omulenzi abateekateeka omulenzi. Obuuza abakulu, abakulu ennyo be babiri, bali basatu: taata, omuko, I mean taata, kojja, ne omusajja mukulu mukwano gwa taata oba omunywanyi w'omukago gwasobola okweyabiza. Kwegamba naddala kojja alina ebigambo taata byatasobola kutuusa ku mulenzi, ono kojja n'abimutuusaako. Gwalaba olw'olumu. Waliwo ebigambo taata ebimulemu okwatula mu maaso g'omwana, kojja n'abimutuusaako. Oli kino. Yes. Okola bwoti. Aha, toyongera mukunoze. Kaakati noono omusajja mukulu mukwano gwa taata, ono kojja ne musajja mukulu mukwano gwa taata, bakola omulimu gwa taata bwe yandikoze eri omwana ono, naye olw'ensonyi okujja mu mutima gwe n'okusonyiwala mu maaso g'omwana, bano ababiri batuusa ebigambo ebyo nga babuuza omwana, nga bamuzza mu kaama oba mu kyama, ne bamubuuza ebigambo bye basobola okumubuuza. Ennukuta eyabba ogimanyi? Omanyi bwe bagiwandiika? Owange mulenzi, teweepampalika n'otuswaza. Ebigambo ebyengeri eyo waliwo nno bingi. Mu nnukuta eyabba mulimu ebibikkiddwamu. Bali mu gardens, byandikoleddwawo ebyo. Ekifo kyonna kisoboka okukolebwa. Basobola bano okukiteekateeka, kojja asobola okukiteekateeka. Asobola okumuyita okumuwerekerako mu mmwanyi eyo, mu musiri gw'emmwanyi, babanga abasalira Abawawaagula emmwanyi bati mukuyita oba okuwawaagula, babanga abagenzi okutema amabidde, ebifo bingi n'okulambula ettaka. Naye tebyasukkanga waka okugenda mu gardens oba okugenda wa. Naye olwaliro ennaku zino gardens tuzikozesa si lwa bubi oba si lwakutta nnono, naye yembeera eriwo. Omanyi tutera okuggyayo ebirungi ebiri ebirungi ebiriwo ku mulembe guno ne tubigatta mu byedda ne tutambula. Sibu abo bakola omulimu munene, naye nga babikola byonna byebakola babikola ku lwa taata, abo abantu ababiri. Nolwekyo taata ye avunaanyizibwa okulaba nti omwana ayina wagenda okuteeka munne. Singa amujja eri, amuteeka wa? Anaamutambuza wano luli babawulire wali, enkya babawulire egindi, wa wamutadde omulenzi wagenda okusinziira, agenda akola emirimu, atandike amaka nga naye alina we bamumanyi nti wali wabeera. Ogwo mulimu gwa taata mukulu nnyo. Omulimu gwa taata ogwokubiri ennyo kwe kumanya, kubanga n'eri eri gye baagenda okukyala, kuba nze ntuuse wano ng'ebyo byonna byayogerwako. Byayogerwako. Kubanga omulenzi tebamusalira bintu. Si gwe basalira ebyo? Aa. Si bwe buwangwa? Nedda. Mpisa, buwangwa. N'omulenzi tavunaanyizibwa kuwandiikira bakulu bbaluwa yakugenda kukyala oba okwanjulwa. Ebbaluwa ewandiikibwa bazadde be nga taata yagikulembedde era yagisaako, tuyita okukulukuunyaako, yagikulukuunyaako n'omukono gwe. Naye tuddawo wali emabega nti taata bwe baagenda okukyala, gwe baasalira ebintu bino nti ojja kuleeta kino, omutwalo twagala kino. Kakati mu buli ngeri gwe basalidde era eyaliyo mu kuteesa ne bakulu banne yavunaanyizibwa omutwalo okugunoonya, agukwase omulenzi ono, amugambe, "Mwana wange gundi Matovu Birimuye, Ye taata. Okuze, olwaleero tukutikka omutwalo guno. Twakuzaala ng'oli mwana wa bulenzi, naye tukutumye olwaleero ogende otuleetere, otabaale otuleetere wano omwana muno nga wa buwala. Toleeta omusajja." Olwaleero bakikkaatiriza, toleeta musajja munno wano ng'omuyisa omukyalawo. Kuva dda nga era bamuga nti ole twakuzaala oli wa bulenzi. Weewaawo, tukutumye. Musajja Genda otabaale omusajja musajja atabaala. Awasa mukazi, tawasa musajja. Genda owase, onoonye munno. Guno gwe mutwalo oguwasa omukazi, n'ekita ky'omwenge okirabye ekiguwerekera, ekkanzu ya taata ogirabye, olubugo lwa maama olulabye, olugoye lwa kisenga luuluno. Ebyo byonna babimugamba. Nekkanzu y'omuko. Yiino. Sebe, ebyo byebimu. Bimukalaatirwa. Yes. Basinziira watutunuulira amaka? Tetusinziira ku maka. Kyenga tutunuulire ewaka waava. Eye, awaka waava mwami Birimuye, oba oli mwava asembayo oba oli mugagga asinga, Ndi ku muzigo gwa ebyo byebyo Mu mpisa. ebiteekeddwa okuba n'omwana omulenzi agenda mu bazadde okuzaalibwa, okusaba okuzaalibwa mu maka g'omuntu. Nsaba mpabulwe. Weewaawo. Birimuye Matovu agenda kwanjulwa Muduuma. Bakadde be bali Natita. Weewaawo, wemmanyi obulungi ku lusozi wali. Kaakati Kutuza awerekera ne gundi ye mwogezi. Tuva eno Kampala mu Kyaddondo, tukuŋŋaanye wonna we tukuŋŋaanye wagazi we tujja n'ebidduka byaffe. Ebyo byoyogera babimpeerawo, binkalaatira era ddi basobola obimpa nga ebulayo ennaku 2, 3 nembiteeka mu motoka. Anti oba abazadde bajje mu gardens, tunuulira kati omulembe guno, Otunuulira embeera eriwo. omulembe. Kyandibadde kitya? Neyanze nnyo. Mulangira. Onfunye bulungi. Kakati ekigambo ebyo, ebintu ebyo tebabikuweera mu gardens, era babanga abakuzaalira mu kkubo. Sebo, ebintu ebyo, omwana omulenzi afukamira mu maaso ga taata ne maama, taata n'amukwasa ebyo byonna nga maama amuli ku lusegere, basenga weebali, bataata abalala weebali, bajjajja weebali, nga abantu ab'obuvunaanyizibwa weebali awo mu ddiiro. Afukamira mu ddiiro. Kakati omwana omulenzi n'ajja bulungi ne mwannyina ne bafukamira bombi, ne babakwasa ebintu ebyo nga bwe boogera ebigambo nga bwe babyagadde, bwe babitegese, kyokka nga byonna bimuzzaamu maanyi ebigambo ebinaayogerwa. Waliwo kano. Kakati sookole kano nkagguse. Oluvannyuma lw'ebyo ne balyoka taata n'abazadde bonna ne balaamiriza. Abamukutte oba ku mu mutwe. ssaala. Mu ssaala, essaala n'ebeeramu okulaamiriza bajjajjaabe bonna abazze bayita mu nkola y'emu eyo. Gundi jjajjawo gundi yalina amaka. Mwana waffe obeeranga weeyisenga n'amaka. Jjajjawo gundi. Jjajjawo gundi yalina amaka. Kitaawo gundi alina amaka. Ffe otulabye tutambudde Tuwangadde. tutya, tokirabangako nga tweyisa mu nneeyisa eswaza ekika ky'olugave. Totulabangako nga tweyisa mu nneeyisa eswaza olulyo olulangira. Mwana waffe genda okole nga bw'otyo, nga balaamiriza. Eyo nno ssaala. Saala. Ye ssebo. Si kuba kabonero kokka. Oh, oh. Si dduwa yokka. Nedda ssebo, eyo ssaala etuukiridde. Matovu, olina kyojjuliza ku byamulangira? Ebyamulangira byonna bwabyogedde. Bituufu. Mukulu wange, bituufu. Ŋŋambye era kukuutiriza. Era mu mbeera bwetyo, wano nno kyenjogerako, kyensobola okwogera okukaatiriza abantu, mufubenga okulaba nga mufuna abalungamya ab'ensonga, kuba tugenze mu maka agamu ng'abazadde tebalina kye bakola, ki kyebamanyi kikwatagana ku nteekateeka mwana mulenzi ng'agenda okukola ki. Tubasaba batwale obuvunaanyizibwa, abazadde n'abantu abagenda mu nsonga zino, bajje mu kifo ekituufu, naddala wano mu Bulange Emmengo, awali ofiisi y'abalungamya ab'ensonga. Fuba omulungamya bw'oba tozze mu ofiisi gw'ogenda okukozesa anaakulambika ebintu bino, kuba yabisomesebwa n'abimanya. Olabe ng'ayina taaga, ayina layisinsi emulaga nti yasomesebwa obwakabaka. Kyetwagala nti eddoboozi lya Kabaka ly'abantu lituuke ku bantu ba Ssaabasajja bonna. Ebyasomesebwa kwe kusomesa kuno ekitongole kye twayogeddeko, nga tuyambibwako abataka, okutambuza eddoboozi lituuke ku bantu. Kozesa omuntu alina ebisaanyizo, kuba omuzadde anaagenda okuba n'omwana ng'agenda okwanjulwa, nga tokozesezza mulungamya alina bisaanyizo era yasomesebwa, omukisa guno tojja kugukola ki, kugufuna, oba n'okwongera okutwala obwa sseruganda okwebuuza ku bantu ab'emikago be tuba tukoze eki, tusembeza eri Kati famire zaffe. Mbuuza mwenna, ebirabo ebyo tubitegedde, ebyessalira gwe guyitibwa omuki, omutwalo bwe guli. Weewaawo. Emmere twagirabye omulenzi emuweebwa. Waliwo emikolo emirala mu Buganda wano egikolebwa ku mulenzi eggulo limu, oba ng'ogyeko kuli okubuulirira, waliwo emikolo awo emirala? Kati nno laba wano Aisha Kaggwa Erugoba abuuzizza nti omutwalo kyeki? Mulangira, kibayita omutwalo? Omutwalo kyeki? Aisha wuuno Kaggwa akibuuzizza Erugoba Omutwalo wano kyeki? nti omutwalo kyeki, akibuuzizza. Ki kyebayita omutwalo mu kuwasa kw'Abaganda Kigambo oba mu Buganda kale? Kigambo kya nnukuta ntono. Eh? Kikozesebwako ebigambo bitono nnyo. Omutwalo kyekyo abazadde kye bajje mu ndowooza yaabwe ne bakugamba nti kino kye twagala. Peeni eno ogiraba? Ffe twagala peeni efaanana bweti. Twagala sappule. Ekyo abazadde kye baagadde. Waliwo omwami yali kaliisiza eyo, Mukama yamuyita, naye nakulemberako omulenzi mu maka ge, okumutwala mu maka ge eyo. Yatuyita n'atugamba nti omwana owange, buli mwana afumbirwa ewange aleeta lupi. Lupi? Eh. Kiki? Abaganda gye bayita lupiiya. Sente y'Abayindi. Yeno erimu. Muyindi agiyita lupi. Lupi. Kakati Ekituli. Aa, si eyo. Lupi gyeri kakati. Genda. Ne tunoonya lupi, lupiya yatubula, ne tunoonya kutuusa lwe baatulagirira mu Shauri Yako. By then ng'ekyaliwo, ekyalimu abazeeyi bali ab'edda. Lupi baagituguza 20,000, ne tugitwala. Ennusu? Ye yennyini eyo. Nga taata Naye gy'ayaga. olwagituusa mu maaso g'omukulu, n'atutunuulira bw'ati n'aga nti, "Mwagijjeewa mmwe?" Musajja. Okutuyana okwo. Ne mundeetera lupi, kyemwagala mukyagala era nkibawadde. N'alangirira. Omwana mubawadde, naye nga bw'abatawaanyizza nga munoonya lupi eyo. Lupi. Mulenzi gwe, nga bw'otawaanye na bonna abakutawaaniddeko, twala omwana wange ng'ekikulu ennyo, munno mutwale ng'ekikulu, kubanga eno lupi si nyangu kuzuula. Sebo, abazadde wano e Buganda abantu batusekerera. Baani abaseka? Nti abantu ab'amawanga amalala, nti e Buganda omukazi w'e Buganda awasibwa nnyaanya. Mukwano gwange gwe atulaba, njagala kukutegeeza nti gwe obuwangwa bwo bwebwe kye bukugamba. Ate butuufu. Ate butuufu. Mukwano gwange, naffe tojereegerera buwangwa bwaffe. Ate naawe Omuganda leka kujereegerera buki? Naawe tojereegerera bwabalala. Bwabalala. Ffe obwaffe, abazadde abakulu abaasooka, bakadde baffe, bajjajjaffe, tebaasabanga bintu bingi, kubanga ffe omwana owaffe tatundwa. Nze first born wange bwe yali ayanjulwa, ayanjula munne. Ewasaba kitufundikira. Nabasaba, nabaga nti, "Nze bannange mundeetera ekifaananyi kya Ssaabasajja Kabaka." Gwe gwali omutwalo. Gwe gwali omutwalo, ate nga nkimanyi bateekwa okujja nakyo. Era mu nteekateeka Lwaki? y'emu wano. Kati Lwaki tufundikira. omutwalo? Tebaasabanga kintu kitaaleme kuzzaayo Oh, nga ng'omwana waffe ono omuwala akoze ebitatuukanye eri. Ng'amahale bwe gali. Weewaawo, tebyawukana. Omulenzi nga azze nti, "Omutwalo gwange ngwagala," ng'osobola okuyita muganda wo wali ne muliraanwawo wano ti, abanga omusajja anonya omutwalo gwe, nga musobola okwekwanyakwanya. Yasasula 20,000, oli n'aleeta 5, ono n'aleeta 2, ne mumuwa emitwalo gwe. Matovu g'obuwumbawumba. Nga tufundikira, Dakiika tewera. Musomesa Disani kamuwe muddemu bwe nti, abuuzizza lwaki bagutwala. Omuganda atwala omutwalo, abazadde bakitunulira nga baagala okulaba oba omwana omulenzi ono alina obwetaavu mu muwala we, muwala waabwe, ng'era asobola omumukolerera. Weewaawo. Gaalinga makulu okuzuula amaanyi goki. Kampedde kusiibazze mulowooza. Simanyi. Nja kusaba jjajja abanyongere awo wennyini nyini otukoze eki. Wetukomye. Wetukomye. Weewaawo. Akadde kaweddeyo. Njagala ffenna tugambe nti Ssaabasajja Kabaka Awangaale. awangaale.